Ewo twebaza nnyo abantu abajja ne batuwa endowooza ennungi. Twebaza nnyo abantu betwebuuzaako ne batutegeeza ebyaliwo. Tubeebaza nnyo yenna gye muli abali e Buganda. Nawe oba oyagala ku nsonga olina kugamba nti aa kubeera ku muzeeyi gundi, kankuwa essimu ye, ajja kutegeeza ki ekyaliwo, era muno mwebali munnange. Naye ng'omulaba nti muzeeyi oyo asigalidde okuwa amagezi n'okwagala kw'ensi. Bajjajjaffe baakola batya? Mwakola mutya ku biseera ebyo? Naye bwe tuzze tulambulula, Kafeero yayogedde bulungi. Ekigambo kyannyumidde nnyo kye yakozesezza. N'agamba nti amagezi g'Abaganda ag'obuntu bulamu, buli kimu kyonna tukiteera mu nsi yaffe ne bajja batubbako so ku ssaawa esembayo. Abo bonna be mulaba simanyi Ssejjusa abakyusiza amannya, abamaze okutemula abantu, abamaze okukola ebyambyone, abatunula ababbye Luweero yenna omumalawo. Oyo alina ettaka ddene nnyo mu Luweero oyo Lutiti enfunza, simanyi Ssejjusa waakako ddene nnyo. Be bantu abagabanya amataka. Kati ayagala okulwana okulaba nti abantu bali beyatta mu Luweero ebiseera biri n'afuna ettaka liri, akomawo aguumaaza Abaganda asobole okulinunula, ng'ate nabo abazze akomyewo okutta abantu abalala. Naye Abaganda bagaanye okukirowooza. Tugambye enjuba tayambye Buganda, naye alina kyatuyambye okutulaga nti entalo enfu zibaddewo. Nze ng'omusajja Omuganda nga nvudde mu bulamu, entalo enfu zetubaddemu, njuba kyakutegeezezza kyabantu abo tebatwagala. Kanfe nga mbiwandiise. Kigambo kikulu nnyo okutegeereza ddala nti abantu abo mbaddemu, naye wadde nga nnwaniriza obulamu wadde bugenze, naye tebatwagala. Bye byasaba Kisekka, byebisizza Abaganda bonna bakayiira, byebizizza betuwulira nti baali badde babeerawo Bahamed Seguya, Bamugalu, Bakigundu, naye nga bonna bambi, ayi Mukama Katonda abasaasire, nga batambulira mu ntalo enfu, nga beesigamirira ebyobugagga bwabwe ku nkola enfu, ng'abasajja baagala kubamalawo era babamazeewo. Naye abantu be tulabudde ku mulundi guno, tubasaba Abaganda mulabuke, temutya kufa, mweweeyo, mujje tulwanize ensi yaffe Buganda. Tukitegedde n'obwakabaka, Kabaka waffe atambulira mbambega, abamubega bayita ababe bakaya kavuma bannenfanfe, naye nga leediyo ya Buganda gye bayita eya Buganda yetunda ettaka lya Buganda. Genda ogiwulirize gwe gitegene ku ssawa ya kaakano. Oba onoowulira pulogulaamu okuggwako nga towuliddeeyo poloti ze batunda, bebibanja biki byonna, nga beewaana n'okwewaana. Mujje tukwatire wamu obulumi buno bwonna, tuleme kufiira mu ntalo nfu. Abawuliriza leediyo eno abategedde mwenna, bannaffe abamu tebannamanya naye nga bayivu, bajja kukitegeera. Naye bajje bajje agambe tutegedde gano ge manyi gaffe Abaganda, ffe ffennyini Abaganda n'Abaganda okwegatta. Ekyo kikola ku Baganda n'Abaganda okwegatta, naye ate tekikola ku bamawanga malala Abamawanga amalala twetaaga nkolagana, si kwekanta nabo. Nabo bagende batandike Luweero waabwe ekoboko, ebugisu, ebusoga, nabo gye banattira bajjajjaabwe. Tukooye obuwangwa bw'Abaganda okuttibwa n'enfo zaffe ozitwala n'ettaka lyaffe. Ku mulundi guno tuyimirira nga Baganda mu ntalo ennamu, tuve mu ntalo enfu. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Ssebo ano. Akazindalo kano nkakwasa Meja Generali. Meja Generali